Drew Rasta nkutumiddeko. How is your family, Natty Drew? Rasta Crocodile, how are you doing? Kinyozi batebereza okubanga kinyozi. Nera sigwe gusoose okubeeranga kinyozi tuwuliranga abantu complaininga. Kinyozi yasuubizako bakadama n'abasuubiza ba white husbands mu Europe. Bakadama mpaka ne kati teri yali afunye ku white husband. Abantu be Bungereza bayina ababibbi simanyi oba lwaki balimu olubibbi. Inalaba omukazi yagamba yasoma nnyo lawyer neera naye yajja n'ayagala okukozesa omutimbagano guno abbe bakadama. Because akimanyi nti bakadama bali desperate. So omukyala ayeyita omuyivu natabeerako wadde nakisawadde wadde n'ekisawadde with sympathy n'ayagala atwale ekikumi ky'abakadama for consultation. Nengamba odala omukazi ayagenda ebungereza n'asoma obwaloya n'asomera ddala obwaloya akimanyi bakadama bafuna $120 buli mwezi, $115 oba $200 naye ate n'abagamba mbu bamuweeko pound 10 for consultation mbu nga teziri guaranteed because I know they are naive. Bambi bakadama ngabo bamanyi bali naive. Omukazi n'akozesa obulimba n'obuyayeyaye n'obubibbi. Naddala kati nganze yakudira ennyo mu babbi oba n'abafere ngamba manyi ne mmanya wana ali mu taking advantage. Era bakadama ngabo bamanyi olw'okubeera naive ne bakwata sente zaabwe 10 nga be bamuwa 10. Golinzo kirabanga ekitono kumbe yaba asonda bwafuna bakadama nga 10 ziba mmeka balabalamu. So omukyalo oyo ng'abagambye nti agenda kubayamba naye 10 kya consultation oyo aba mubbi. Tosobola kukwata abantu banaku n'obajjako sente mbwate ogenda bakola consultation. Consultation lwaki tobawa ya bwereere n'obeerera ddala nga balooya ababeera eno Bulaaya bwe babeera. Eno Bulaaya waliwo balooya ab'obwereere. Looya ajja n'agamba woba tosina sente nga tolina kuwolereza nze nja kukuyamba. Balooya abo ne South Africa gye bali, ne mu America gye bali, ne Bungereza gye bali. Kati gw'ojja ate n'oyagala ate ojjeko bakadama b'omanyi nti bafuna kitono n'akatono ke bafuna nako katwale kiba kibi nnyo. Akiteketi. So kati bwe tuwulira nti oli ayawabidde kinyozi nti kinyozi yamubako obukadde bwe 15 naye temuwulira nsiba wano mbasomesa. Bakadama temuwulira ne mbagamba mulekeraawo kati nze nabadde wano e Canada era nga bansumbuwa koze nti okutuuka eggundi koze nti ne mbagamba nze sibikola munnange nze nakoze bukozi travel videos kubaagaliza n'ebisigadde mwenoonye mweyiye tubeera wano tubawa amagezi neffe tetujja kubayamba ate kubakolera paperwork oba kubajjako ssente. Era nowe ne tubabuulira temuwulira. Kati gwe omuntu atagendanga ku Canada akuyamba ati ogende Canada. Olabye ekinyozi naye tatambula tasobola dde okujja wadde mu Amsterdam tasobola dde ogenda wadde Uganda. Kinyozi olaba tava mu kifo taseguka. Kati omuntu ng'oyo akugamba ati ambu agenda kutwala wantu ewalala. Muwulire tubasomesa temuwuliriza mubeere eri kwambala busepiki. Wano tuba tusomesa mutegeere Bulaaya afaanana atya musobola mutya okusamba akaggi mweyiya mutya mubeere eri mu video z'abali simanyi bagundi bacakala. Kati wonobeera siba ku video za cakala simanyi ne bali abalala sigambye nti nange sibalaba. Onootegeera otya ebigenda mu maaso. Wano tubeera ne tubasomesa green card apply ipea apply ne tubayigiriza abantu ne bajja ne babawa amagezi free consultation. Era temuwulira kati mbuuyo bamubbi naye tetujja kumukuba kinyozi nga tetulina bukakafu. Ffe tetujja kubeera nga ye yali atusaba lumbuye. Kabakadama temuwulira tubeera ne tubasomesa ne mutuvuma ne mulooza tetubaagaliza tetukola ki simanyi tubayisaamu amaaso simanyi twepanka simanyi tulooza ffe abasooka Bulaaya naye nga tuba tubaagaliza
N'osomesa Kadama. Kadama bakukolera batya ekibanda ky'amanda. Mukwasa ekisa. Kadama kati n'oweereza ssente gwe n'okwata ssente mu bakolera edduuka. Liri. Naye omuwa mwavaawo abamu. Bakadama mutulabisizza nnyo nammwe mulimba. Bakadama temwali badde mmwe. N'okwata ssente nti bakukolere edduuka nti bagende mu kikuubo. Kyokka ng'akugamba okukolera edduuka talinaayo wadde holoseero omukale yajja okusuubuza. Naye kennyini omulaba mukazi yeeyiya. Ali bubi, ali wali eri naye mu kayumba. Bannange atakoze, omufeera atakoze ssente mu Bakadama kuguna omulembe. Oyo nga talifuna. Naye tubasomesa wano ntwala mwewala Abafere. Bajja boogera bulungi, abamu beefula ba pastor, abana ne beefula basenga, abana ne beefula babalumirirwa. Naye ng'akulumirirwa atya? Omuntu yenna yenna akulumirirwa y'oyo akuwa advising nga takusabye ssente. Kibanga muntu kukuwa mulimu, omuntu n'agamba ngenda kufunira omulimu naye sooka ompe ssente. Kiba kitegeeza oyo mubbi. Omuntu yenna agenda okuwa omulimu takusaba ssente, oba omuntu akwagaliza ebintu ebirungi takusaba. Okujjako nga kisaanidde. N'akugamba kati gwe abayeeteramu osasula ssente za visa. Naye kati omuntu akugamba atyambu agenda kukolera edduuka ddala lwiri. Nti akugulire sabbuuni, akugulire ebidomola bya butto, minzaani, then n'obusawo bw'omuceere, nti batandikenga okupima. Kyobola bagamba nti amaduuka bagookyezza, mbusimanyi idduuka lyayidde. Ekikonteyina muna twakugulira, ababbi bazze ne babibba, kati ogenda muloopawa. Ntera nnyo wano okubagamba mulekerawo okwesiga ennyo abantu. Kati bw'omuwa ssente nkya n'afa. Bannange. Omuntu okutta emitwalo obukadde bwe bwonna asatu obuwadde omuntu. Tomanyi waasula, tomanyi kati bw'afa. Tolaba naawe life ye beefiiridde awo. Tomumanyi. Tolina insurance. Tubibasomesa wano temubiwulira. Tubibasomesa wano temubitegeera. Mubeereeyo mukulaba video za kwambala bisimanyi bana bambadde ebireesuleesu. Bambadde biboarding bimaternity ne babuukabuuka ne muluka mutandika n'okwegabira ezimanyi mbono best tiktok simanyi ono best. Kati bwe baba banga muddawo mutandika kaaba. Sente zinyuma nnyo ng'oziridde kati sente zo zeeriire bakoogerere. Kyaawe talina kyakoze nenga wazirya. Kubanga yegwe engine sente gwazikola artist zirye zigulemu engato zigulemu simu zambalemu naye okusinga okuziwaata omuntu omulala n'azinyumirwa nga gwe tozinyumiddwako n'amala ojja kwetugira bwerere ng'oze Kampala. Obuze ettaka lyange liri bakugulira bati ettaka. Kale artist okuzimbira naye ng'ate abakuzimbira obeesiga. Naye bakugulira bati ettaka bakugulira ettaka mbu bali kugulidde. Kati ani agenda osayininga ku kyapa kyo? Anyumiza mwakowa. Oli Bulaaya tukatu oba tolina gweesiga bireveeko bireke. Obuzibu muli kubinombo ate bajja kunyogerera ebbanga limaze Bulaaya sirina wadde akataka sirina wadde ennyumba baleke boogere. Baleke boogere nakugamba abantu bajja kusigala boogera era ne wona ogula bajja kugamba waguze mu kyalo. Era yaguze akataka katono wona otandika okuzima wagamba era tajja kugimala. Bo bajja kusigala nga boogera okutuuka okukakasa omunauganda nga kizibu. Tambuza video. Kati ono bwe yazze nti Kinyozi yamubbye. Si gwe wekka naye muleeta obukakafu. Tenja kwogera ku Bafere abo. Muleeta obukakafu nze Abafere nja kuboogera. Gwe kasondeetera obukakafu. Njagala akantu katono nnyo. Tinayogera nange nangamba ng'enenda bwoli. Awe njo tandikira. Nze sijja kubeera nga bo abasama obwasami babidugu Kinyozi bo basama bwasami. Naye gwe nze jasi ndeetera obukakafu butono nnyo nza wenja okutandikira. Otherwise bakyababba. Abaana babagamba wano mugende wano muyina internet oyina essimu. Ne mumale essaawa 8 muli ku TikTok. Kati onokola otya research. Genda okole research. Genda ku Google kola research. Google alina okuba nga ye maama wo nga YouTube ye taata wo. Olaba oba tosambe kaji. Mufo ky'okusiiba ennyo ku TikTok. Genda ku dating site. Obeera okunga weetega. Ojja kufuna ekisajja ekizungu kikukolere buli kimu kikufunire invitation olinnye ebbaati ogende e Bulaaya.
Nonye emirimu no Kadama eno babukola nonye emirimu gya repair ebe nayo tubibasomesa temwagala kuwulira tokaddata yomu ya kola research yomu mubereri ne mubereyo simanyi gundi yambadde keyboarding simanyi gundi yankole mubeera kwagaga gundi ka video gegamu content mufu ono byakoze noli byakola omunajeria byakoze noli byakola the content tebichuka agalobozi gegamu simanyi obana lwaki namwe ba content creator mukozesa agalobozi gegamu. Why can't you accept that? Ebidobozi byebimu ono byakozeseza nono byateka mu good when content mie creation mie ibi musibamu ama nakanya kana ono geno te Canada ngoli kwebyo ebigundi ebyo bi voice simanyi bi voice gundi tena biraba ne bintama byasoka ne benyumira olunaku lumu nina geno okuddamu encho okubiraba nandabera bisound ono byakozeseza noli byataddemu ningamba yi ga sound gegamu ga sound track ningamba ninga bino si bintu byange sijja kusobola kubiraba kati gwe Kadaama onogenda otya mu America nga ddala osiiba olaba ebyo bigundi ebyo simanyi mbu babiyita simanyi bisikiti biri mu gu sound gwe gumu bisikiti balizanyira eri mu myala mbu yawe yagala genda Canada era omufere wagwa kugwe we munaleeta obukakafu omusifere nja kubayambako naye sigenda kwogera ku muntu nga sina bukakafu njagala obukakafu ng'oba oli looya yali abajjako ssente gwali omulabyeko nga ziremu okujjako abantu ssente ebyo byenjagala nga nange nja kuyimira naye mu kooti ng'amba omulamuzi yes she was taking money from poor people from the maids njagala awantu nga nange nyina wentandikira nga kwalinza okunsuwinga nga when they sue me I can defend myself hanzi naliko mu court manyika te okwedefendinga era lo yambuza do you want to defend you nemugamba yes nemugamba I have evidence she was taking money she was talking like this in our native language asking money from poor people taking advantage awo nga nyina wentandikira neto jja kujongambe kati ntandika okubuza kinyozi leeta obukakafu olabo bakinyozi tasesemesente. Yeah, I've tried naite muyiga. Una agambe yes. Which has tried always. Hii njagala omuntu kwegamba muteeka wali eri angambe tugenda mu mateeka. Tugende tuwerageko. Richie nyambale suuti tuyingire kooti. Shia. Judge mugambe no. Let me tell you judge. Judge mugambe mubulire nga nyina wentandikira. Kadama bakugamba batya nti bagenda kukolera ekibanda ky'amanda. Ekitunda amanda. Waliwo gwe bagulira olusenyeeki mbwa Kadama tofaayo tugenda kukola eki Kadama mbwa atiyali eri atudde Saudi Arabia bali eri bazimba they are living a good life bali ku sente zammwe ze balya kubanga ezabasira omugezi kwalya mbwa simanyi mbu otuddeyo mbu they make for you a shop ne Kadama wagenda okuva e Uganda ng'omanya amaduuka engeri gye gakolamu Bwe duka loli no tulikugulidde era olaba zezine sepichizo kati sepichi kati zolike waggulu nagamba bannange nagamba is this real era nabuzo omuyagwe na intude na ine mubuza is this real nagamba it's real nencho jja kulaba omulala gwe balage edduuka nagamba really zena soka nendowooza gula bikamuzannyo gino emizannyo gy'abana Uganda bakayimbira oba ba ebons nagamba guno si muzannyo mukati olaba kati then ebidomola byo tugina biwanika wali ono ye mukozi agenda okuba ningamba this broad daylight robbery broad daylight Kadama ngali asanyuse olaba bandaze gundi edduuka lyange mbunga bamulaga edduuka lye kati munange ebijiko tugina biwanika wano then wano waliwo amasowani then tukufunidde n'akamba kagendo sala sabuni n'akagundi kana akendo akapima butto ningamba oh my god Kadama siba akola alya bubi alya Kubuusa anywa amata g'engamiya Kadama talaba ku musana kuba waliwo abamala emyezi nga 8 nga talabanga ku musana kubanga afulumya kasasiro mulala Kadama asiba mu nyumba kulongosa tiles usanga Kadama ambusi alinye dala eri ali mu kukirininga amadinisa na tiles
naye sente zino nga bwazikoze bwatyo naziwa omuntu mbuba mukolere business. Really? Era tebajja kubitegeera abamu, naye abatono bajja kubitegeera kubanga omufere bwati bwakola. Nze Richie bwe mmala okujja no ne mbabuusa nga y'omufere adde eri abagamba Richie tabaagaliza mwe temumulaba yali eri mu Amsterdam asiba yeraga kuba omufere bwatyo. Nabeera nabo nkuze nabo mbamanyi ayino era nze bampita fala bangamba Richie yafuuka fala. Nze olumala leza live wano nga baddayo nga babakubiramu baga tabaagaliza oyo mumulaba yasiba yeyagala kati mwe tayagala muterere kumbe awo nyini wakukwatira nga ne Kadaama kijiriga adenza atakwagaliza nga nza Kubuusa ye kyagenda okugamba. Nze kasomala wano okujja wano ne mbuusa nga yadde eri aga abo tebwagaliza okalaba ko kasiba mu kwambala nga to bichi kati nina goddamu ngode ate oluno ate bwotandika okubanja nga bakutiisa kyatuuka Kampala baby nnyo babiriwe andi otuufu obanja bebowulira nti Kadaama simanyi yagudde ku kabenji nga yakavako kisaawe anti baba manyoze kubanja kati uze kubanja ati tebalina byobanja olusi ne Godfather yatera okubabuusa naye temumuwuliriza muba muloza Godfather tabaagala ate nga Godfather bw'omuwulirize nnyo you don't take everything teeka munko kutwala munko ku bintu ebikola ki ebimu so loza ate nti buli muntu aba abajerega oba akola ki abamu baba babaagaliza. Richie, me, I still wonder one shop that 4 people have to earn on. Ochitegeti. Kati go omuntu akugamba atya nti agenda kugira kukulaga edduuka nga bwe likola nga talinaayo wadde edduuka lye yali alwaninzeeko ne bagamba nti aludde mu bintu by'edduuka abimanyi. Nothing. Go omuntu akugamba ati otandika business ya taxi nga tazivugangako oba nga tazirina nga talina kampani yaazo. Yes, tubuzayo naku 9 naku 10 naku 9 Summer Fest entulye sente feze tukola zetulyako tetulina yagenda kuziwa bali eri mama bazanjulemu baziwaseemu bafumbirwe ezaffe tuzikola bwe tuziryako tukolanga abaddu tukolanga mmwe Bakadaama temulowooza nti mulina nnyo ekyenjawulo ekiri awo ekiri special. Just mwe mufuna kitono naye enkola y'emu. Abantu abasinga ne Bulaaya enkola y'emu. Gwe tewamulabye omubi Masembe ng'akuta olupiira bw'ati ali mukooza. Naye singa yabadde akolera eno waffe singa oyo mugobe. Waayo engeri gy'adayozaamu ebintu teyabadde professional. Yabadde ayoza yenna alina obusungu. Washing machine balina ogiraga laavu. Kati nganza agiruddemu. Dishwashe yo bayino giraga love ni abadde akuta olupiira ayiwayiwawo bigundi biyikayikawa anedda eno si Bulaaya siweboza. You have everything to show that onti omulimu ogwagala wamulabye omubi Masembe kati omubi Masembe ayina njawulo ki ne Kadaama ali Kuwait. So tukola emirimu almost jejimu sigambye ffenna so Kadaama tesaagala osanyuke nnyo. Toloza nti buli ali Bulaaya ne ngogasseeko nze ne bana abalala tukola emirimu almost jejimu but just different payments nga bw'omanyi ebisisi by'Abawarabu tibisasulwa bulungi because they still believe in slavery. Ayagala akayane atayagala alikeyo kwa Abawarabu nga bw'omanyi tebayamba na bannaabwe bayi sente bazirina naye Abawarabu be bantu abakyasinza okusosola wano ku nsi. Chovola babuna no Abawarabu banabwe we baba seeking asylum, they go to America, they go to Canada, they go to Europe. Same Arabs, same religion, bawa shipping katonda yomu. Neyo wakubo Mwarabu yalina omutima mubi nnyo wano ku nsi. Anyige, this is not suitable jihad. Nekyo kyobuli omu akimanyi. Woba wakana agenda ke Buwarabu lojjoka kasa. Nti bo tebaagala gundi kwegamba bo balina engeri gye beetwalamu nga abali special nnyo ku balala ng'ate si bwe kitobwe kiri. Tuvola wano waba Mwarabu munne tasobola adde okumuyamba wadde okumuwa obwa refugee afuuke refugee. Era Abawarabu bannaabwe balina ate okuvaayo eri ate ne baloka bagenda ate German oba ne bajja wano Netherlands ne bagenda UK opens the borders
for Syrians and the Iranians, Iraqis. Saudi Arabia yena galawo bwati bwe pa. Echo nchimanya abasinga temwagala kiwulira naye n'otalo sirwa amadini. Bantu bali nnyo nnyabo naye mwali badde mufuna kinene because the money they have the money. No, because kabugamba abasinga tebakulabanga muntu. Bo insiza zabane baba bafuna obuzibu abasiria they worship the same God Allah, they speak the same language ne baba sibira yebweru. UK yonegamba the border is open, Germany negamba the border is open, Denmark negamba the border is open, America negulawe border is open. Achiteget olabo America gulirawo mu Afghanistan naye namuwo bwa refugee chokanga ye wali wava no summer. Achiteget they are so greedy ibichine inga mwali badde mufuna kinene. Sente bazirina beba kyasinze ne showbiz era kyovala muddawo na balabu ebuli shimba kirina nabo bavuga Lamborghini bavuga ki yo muzungu atavuga Lamborghini gwe mwogerera yetavuga Lamborghini yalabirira baganda babali. They welcome everyone. The Americans welcome everyone. The Canadians welcome everyone. The Germans, the Danish, Dutch. Ochitaget niyo dawalieri nga Kadama bamusuza musika store akatono ekyo kyo muzungu tasobola go muzungu gwoyogerera ndiamu nanga abazungu yo muzungu tasakusuza muki mugundi musitowa. Do you copy Felix yet thank you so much for the stars mukolenga Felix butuba tusomesa titi kujira oteka yuko kubusta kolanga Felix chokola bati baba wampapula tati gwe ngamba mbo muzungu wa kisibo obeera oliko ekikyamu muzungu yakola ensobize neyenenya. Now they are trying to be good. Bo babikola ensobize abwe ne bamanya this wasn't right era ne bastopinga ne slave trade. Omwarabu yena asigala nga amukola mpaka kati. I take it. Giza kukulaga nti munange the country say no kuchuga ensi yachuka chovola no Obama bamu obwa president goloza America badugavule basingayo bungi kubanga singa bali badugavunga be basingayo bungi nga be balonze ya Obama yali semnesi be basingayo bungi bazungu be basingayo bungi n'abalala ne balonda Obama because ensi egende echuka tekyali kwebyo bya modern slavery. Mawulit katika Kadama okoze sente zo olya bubi o saving nnyo mukolera $2 oyina abaana babiri be walike waka wa boda be yakuzaala oba kinyozi owokukyalo oba kale omusajja omulala oba kale high school boyfriend osazeewo ogende okole Kuwait nga bwozikoze ate bwoziwa gundi mbugundi akukoleremu edduuka kati gundi anakukoleramu ati edduuka ddala really. So that's really bad. Mwetereze oli wabayina yatutte sente z'omuntu talk to me, bring evidence. We shall put the case in the people's court. People's court tujja kuyamba kabamu kubanga here we don't do malice or blackmail without evidence. So ekyo nkikubuulidde. Yes, omwalabu tasawa dokuwa wadde empapula. Kati omuntu atasa kuwa mpapula. Really? Kugambye UK, Germany yasinga n'oku opening abantu. Kati wano tolaba n'aba Ukraine bafunye obuzibu. UK neggulawo, Netherlands neggulawo, Germany neggulawo. Nibagamba open, you know. Ebyo omuwalabu omusiria bwe yafuna ebizibu yaggalawo bugazi. No, zero refugee. Make research. Zero refugee. Nga watandika kunyumiza mbu. Hey, Saudi Arabia. Sinungi Saudi Arabia. Biwa abana. United Arab Emirates. Biwa abana. They didn't even take a single refugee. Like one. Nkugambye 1, 0. Gojo tunulire ziri uprising ezaliwo.
Nga balibya bafunye obuzibu Syria, that Arab Spring, baba ali bagita Arab Spring. Nga baliba nabwe be balina okubayamba. Kabuga Kaguta Ricky nkutumiddeko gambo tya Kaguta. They were supposed to help their fellow brothers. They closed the borders because they are selfish. Let's take it. Waliwo no program jinali ngendo kukola naye ne ngamba kanjireke ngeri sensitive Richie bajja kumpira bwerere sasi mu kabina. Abantu abatwala organiza abakadama. Ne ngamba why kanjireke program eno neno okusinga kunze erimu syndicate. Sina yagina kunkuba sasi mu kabina. So Kadaama webereremu nawe se Kadaama mutandike okubeera nga mukola ki nga mubuuka. Don't just make a lot of your money ate oziwo omuntu ali eri tomulabangako tomumanyi because akusubiza nti agenda kukolera edduka. Kati bwona ogendayo nakugamba mbu edduka lyayidde oba nagamba mbu edduka abantu badde tebakyagula mbu sente zaabula. Let's take it. Mubuze ekibuzo ekirala ekyo tukimaze. My dear, they have camps for refugees. They are trying to make research. Nedda mukwano. Fe tugendera ku world gundi. Gundi eno yaba refugees. Jobo tunulira. Sigendera ku bibyo gwe bya kukola research. Nze ngendera ku eno Refugee High Commission. Bajita bate yaba refugee. Je tugendera ku ya calculating nga Saudi Arabia 0 refugee, United Arab Emirates 0. You make your research. You go abakola research. Sikugamba nze kwa awe najira. Awe najira nange sebu nali mu system. Ngera Germany eguddewo ine Hungary kwe kuteeka ogundi. Kati ate go ngamba golozanze simanyi benjogerako. Bemito bwe mwekaza ne mutandika okwekaza n'okubuzabuza abantu. Eri ye ranking yemanya nti kati ensi yatute ba refugee bwe bati ene yatute bwe bati. Era mu Africa Uganda yesingo twala ba refugee abangi. Okitegeera. Era Uganda nayo kenyini egaba ye United Nations High Commissioner for Refugees. Ye ranking kamwe mwatwala bameka. Mwatwala bamekera ba refugee yera baliwa. Babeera wano mu Uganda asabe empapula. Kubanga webanga ddala ina campus nga bwogambe ate abana baba bakyabona abonera ki baba ina gende eri deni ne bafuna bintu mulekerawo okubuzaabuza ng'abana Uganda. Bwaliwo muna Uganda atamanje bagabira mpapula. Omwana adde wali eri muna ebango bye mu kiyumba ng'atamanyi waliwo eri gy'asobola okusabira obuddamu e Saudi Arabia ozati bali badde bonna tebagende eyo. Obadde ki? Mama, thank you so much Kojja Max. Bine bintu mutandiko ngo okubulira abantu amazima basome bagireki kati goza singa Dubai bayinawe bagabire empapula za refugee ngomanyi abanagana bali badde wali ku bayiniasi twanga ziri sente eza UN gundi refugee gundi si teziba nyoza gundi za nseyo enseri ebe yambako buyambi housing okwa accommodating nga bola Kenya abantu we bagende Kenya okufuna obuddamu kitegeza nti Kenya yeteka mu sente ziba za gundi za refugee commission ne Kenya yambako buyambi kwa accommodating then boba malize ba relocating kitegeera. That's why a process weti webera ti bano baba deke Kenya dine bamani baba relocating oni bamutwala Canada oni bamutwala ngabola baba hamudali we bali nabo basokera Kenya ne babeerawo mpanga balinde empapula bebi tubelera. Okitegedde mukwano. So jitubulire kampu tulagirire bali abana bali ku Baniasi bagende enchabe registerling. Bempapula ze Dubai tebalina kibazeeta azabeetaaga ziri zaba refugee. Musomese nnyo abantu mbwa zino. Kwaira kyova owulira era bagamba nti gundi alina ki passport kya UN. Tekiba kyansi eyo kati bo bali tebabyagwe babuulire Dubai bazigabira wa.
Olawo abaana ku Baniaso n'oddamu basanga nga batuddawo bambi bakaaba. Mwabamu muteereramu ko nga mwerabira bannammwe nemutandika kubuzaabuza bannammwe. Ng'omanyi Omweritria ali Saudi Arabia ng'ate n'okumukuba bamukuba oluusi ne bamugoba. Eritrea batambuza bigere n'okuva Ethiopia and Eritrea bigere ne batambula okuva Ethiopia mpaka Saudi Arabia nga banoonya mirimu because Africa ekyali bubi. So gobeera obulungi tolowooza nti Africa yonna ebeera ku bulungi. Batambuza bigere 2 weeks ne bayita mu desert, ne bamala okuyita mu desert ne bamala ne basaliikiriza wali ne bayingira Yemen, ne bava Yemen, then ne basaliikiriza mpaka Saudi. Ate abamu nabo ne balemererwa awo nga banoonya just casual jobs. Ebintu bino tubimanyi. Munnange tolowooza nti ffe tuli bawalaji eka. Tulowooza nti tuli bawalaji. Omutulanga tunywa walaji ne mulowooza nti walaji yatuta obwongo bwonna. Nedda mukwano. Awo tubeera mu biseera bya ddembe naye nga we are informed. Owulidde? Tewatulabye Arctic. Iyi video simanyi muzirabya nnugu. Tewatulabye Arctic eri Canada eri ensi gyetandikira. Natugenze kukola research nabaddawo nimu kukola research. Siri wa muzannyo, siri wa bulijjo. Awo nabadde ngenze kukola research. Ensi yatandika etya, ensi ya forming bwetya. Bye nabaddemu kati goyinza okulaba nga abadde mu malala because walabye ekifaananyi nga nyambadde bulungi. Kumbe nabadde nimu kukola research. Ensi ebeerawo etya, bweba yeetoolodde bweti, tusemberedde ki kati gundi ennaku zino tuli mu global warming. South Africa yafunye sino for the first time. Ebyo ebintu bye tulimu gobeera okusinika businyisi kwepicha. Era kwepicha nyina abaana abasatu, nyina abaana mukaga nga baakulemerera because tewawuliriza teacher nga akugamba cha family planning. Nange tukabirira. Fitubeera mu bintu bya kubeera okunoonyereza abamu ne mugayita amalala. Okiraba nabadde mu research ni mu kusoma ensi kati etambule. Baba Suudi basangwa mabade bamaze ebbanga nga tebalaba. Bo baali tebalabanga ku sino. Era balabye sino beekubisize ebifaananyi for the first time they saw sino. Sino yayise mu Johannesburg for a very long time yali tagwanga yoko mu South Africa. Sina abadde akoma gundi eri Morocco. We know, we are informed. Obongo tulina sibe ebyammwe muddawo nondabanga nnyo walaji naawe noonya noloza tujja kusigala kyeki mutufaanana kyekimu. Kumbe emitwe gyawukana embaata ezo. Wano wetuzibuusa Kadaama tumanyi Kadama nkugambye bajja kugamba mbufe tetwagaliza. Kuba yoli omufera akujja ku sente kyagenda osooka okugamba. Kati oyo abagamba temumulaba nti yali eri mu bulamu obulungi. Kati gwakulimbe nti agenda kukolera edduuka. Ekisaasi. Mbwera edduuka nalifunye nafunye namusasudde dda renti wa myezi 3 kati genda mu kikuubo nkugulira ebintu bye tugenda oteeka mu dduuka. Wano ngenza okukola research ndaba tewaliwo maduuka ate nga abantu abagula ebintu bangi. Kaliwo Kadama gwe bagamba mbu bamugulidde simanyi omudaala ogusiika empuuta. Manye empuuta ennaku zino etambula nnyo kati sikyogenda okukola kati weereza ssente tugule deep freezer then mwekijjoterekanga ebyennyanja neŋŋamba bannange. Nga Kadama ali wali naawuliriza bamutadde nno ku live. Nali mu kamooli nga ndi mu kamooli ndaba Kadama bamufumba. Olaba kati bwe tumvankugulidde deep freezer then nengenda wali eri ku mwalo wali eggaba then nenjogera n'abatunda empuuta etambula nnyo abantu bagirirako nnyo omuwogo ne ovacado. Kadama yaddamu kuba after 2 weeks nga bamugamba mbu simanyi ebyennyanja simanyi byavunze simanyi amasannyalaze gagenda simanyi kati alina okugula generator simanyi ovacado naavu. Kadama alabye okulira otya Kadama ddala edduuka how? Waliwo Kadama yaweereza milioni ze 7 oba yazikola atya? Kadama alabika yalinga akola nga bw'atunda n'akasolo kuba abamu bwe batyo bye bakola.
kati Kadaama oyo wenatekayo post eyo mwangamba Kadaama talina ngeri jasobola kuweza milioni 7 Kadaama yalinga akola nga batunda n'akasolo ate jukira akasolo kaleta sente nyingi nga bwe nabaterayo program last week mwagiraba manyite tukyakola program za sympathy Kadaama akunganya sente ziziwera sente ziziwera bwezi Kadaama aweereza akayumba mwakala bamuzimbira akayumba naye bali bamutwala ku kayumba ako yasoka bamuyisa ku kiyumba ekinene n'alooza kyeki ne bamuwesa ne wangaye ennyumba yo eno ebikisimanye ettaka simanyi value obanake kati babaleetedde abafere omanyi abafere abo bwira bonna batagetinze bakadaama musimanyi oli akwata enkofu simanyi n'agiteekamu ebizibu bya Kadaama byonna bwe n'alyoka agisindika ku gundi ku nnyanja nagambye naye biri munawe gwali ebulaaya tofaayo ebizibu byo byonna tubiteeka mu nkofu eno oli yageze n'agula bino ebikofu bino eby'abazungu bimanyi bye bagula mu petty shops kyeyakutte bino ebikofu ebigezi kati abafere be batwe bakola n'akwata ekikofu ekyo jukira tekisaa kudduka goloza kirina powers tekirina powers just kiri temed kyakulira mu bantu nga bwe n'agamba nti eno empologoma yakulira mu bantu kati oyinza okukwata empologoma nga yakulira mu bantu obengo nga muntu yagikuza kati eba temanyi nti this is a wild kati bw'atambula n'agamba amaanyi gonna gali mwene empologoma kati gwe bw'otunuulira gwe because oyina ebizibu bingi n'otunuulira oli tumanyi enkofu akalango yakakoledde na ku mazzi nakalaba akalango ke katambule ennaku zino ku YouTube channel bw'abayaayi ate nakugambye oyo yenna alangira omufere naye aba mufere kubanga yaba supporting oli abbe bali yamuwadde platform kubanga singa tabo oyo alanga Kadaama tabatajja kubbibwa ekyo nakibagamba luli naye temwakiteeka mu kirowoozeeko era tovola bajaji esudi yo oli ayazo omusango teyamukwata yakwata ono yali agaba bufula yakola advertisement yasikiriza abantu okugende woli omuppi gwe yasiba ennyo kati ono alanga yemubye nnyo kubanga ono alanga singa talanga bakadaama bati babbibwa ono yamuwa platform ayogere ebintu akwata abantu speed awulit naye program ejja kuba ya lulala eyo nyina okusibalo kubanga program eyo bwe nabangikola nyina okusibalo program y'abafere tejja kuba nyangu naye nja gikola nyina ogikola nga summer fest natandika nyina okusibalo oli ebyo bigundi aba yagenze n'akigula mu pet shops bibaayo ogenda mu pet shop n'ogula akanyonyi nga kasobola n'okwogera erinnya kagamba pepi ferali kati bw'osanga Kadaama bana bakkiriza mu bintu by'eddogo n'omugamba olaba n'akanyonyi kaako kamanyi n'erinnya lyange kabuulira ebizibu byo kati bw'akabuusa jukira kaba kalina okukomawo kamanyi mukama waako nga bw'olaba embwa ziri embwa ze batunda eri mugundi mu pet shop embwa bagigamba nti kati wuno mukama we yafuuse mukama wo era nemanya nti katono ebosi wange bwe bityo bwe bibeera tambuza video kubanga si yajjajjaawo oweereze ne stars o subscribing hello big boss ndi ku live kati naye naatera okumaliriza mpaamu kwakakiseri nankatono kale boss all right so okitegedde so oli abadde atugambye tukugire omusango ffe kinyozi bw'onooleeta obukakafu kinyozi nga tumuteeka mu kooti y'abantu gwe tuleetera obukakafu towandiika buwandiisi ffe tetukola malisi abakola malisi mubamanyi aboogera ebintu bya swankaba bo boogera bwogezi oli n'atandika okwogerera omuntu nga talina kyamumanyiiko kene ffe tuleetera obukakafu ffe tulyoke tuyiwewo omubiri
omubiri tujja kuyirawo Kadaama gwe babbi sente zati tumusesemye tujja kuzimusesemya gweleeta obukakafu tugambe wano yangamba bwati wano natwasine olabe oba tetuzimusesemye owulidde waliwo alina ekibuzo ekirala ate ffe tetwogera nti ffe abasinga olina waddembe okujja n'okola ki n'odebatinga naffe ne tukubaganya ebirowoozo n'otukakasa oyinza ogamba affe wano tukuwuliriza n'otugamba wano oyogeddemu bubi ne tudebatinga buli omu n'ajjayo facts sigamba nti ffe betwogera nti yenkomeredde naffe oluusi tuyinza okubanga oluusi nga tuyitiddemuko katono naye oli waddembe okujja n'ogamba wano olimbye ne tukuwa facts n'ogenda ng'okakasiza nga ddala oli mukakafu owulidde bagiyita real life sharing a page liking a page subscribing following a MC Richie following a MC what MC Richie page na following kwa kati jetto eka travel videos ne wano nawera tugina kuddamu tuteeke ne tukyala kusaku kuno kasasiro chovola sikyabatera ku kasasiro mungi nti ate gundi yakoze kino simanyi gundi ya byembata simanyi enkima yazinyembwa sikyabiteeka ku chovola omwezi mulamba mbadde sikyabiteeka ko ebintu ebyo byali byononye page yaffe nga page eringa etandise okuluzinga omulamwa tuteeka ko tutyambwe enkima yazinye enkobe nengamba bino ate simanyi pasta simanyi adakola simanyi mu kasino nengamba we kasasiro bullshit golf tubirekera abalala ngabitandise okonoona page nengamba bwate simanyi ono yali akola mu kasino simanyi ng'aweereza then ekironga bwakeera mu chachi nga ku machati asha ate ng'ekiro akola mu kasino nenga page n'okusigala nga page erabikira ddala nti page eri executive page eri lakishali eri informative tutandika ate okugisaako mbu simanyi mbu embwa yazadde obumyu nengamba ebyo ebisigadde ebyo ebisigale wa bidugu oba wa Nnyo waliwo page zinokola ebyo nti gundi yawasizza ekifaananyi nga page ogirabira ddala nti agataliiko simanyi sino gundi yawasizza ekifaananyi ng'olabira ddala bikwatagana naye kati wano tolaba nti page wamanalingi onoonye era nayogedde ne admin ne team nemagamba ebyo tebikyakola wano next question. I'm here to answer. Next question. Water is life. Sagabanga sigatap. Next question. Tuba tumiddeko mwenna Abafere kata. Sam, Uncle Sam tukwagaliza okuwona obulungi. Ne pakacha nawe, you are in our prayers, pakacha. You gonna get better. I know you are very strong. Pakacho jakuwona. So gwali eyo. Nga wali agadde okuyamba ku pakacha. Go fund twagitaddeyo. Oba osobola okubira mukazi w'essimu oba n'okuba ettaki. Nayogera ne Shanice n'emikwano gya pakacha ne musobola okubanga mumuyamba. Yes, this page is executive, luxury, travel, entertainment, travel vlogs, travel videos, analysis. See, it's going to jizako ebi bintu ebi byatisibu. Leila Kayondo up this. Leila Kayondo, I don't know what happened. Very beautiful woman. Nenja yimbi. Leila Kayondo, please. Diva kunjaga.
Lero nkutunuulidde ng'okola interview Leila Kayondo mazemu amaanyi gwe mukyala gwe nakula negomba ng'onyirira bulungi very beautiful organic naye Leila Kayondo okuva lwatandika enjaayi nkutunuulidde ng'agona eriiso limyuse nga liringa nnyanya ne ngamba ng'ebintu byonna byeyogera tebikyakwatagana obo okuva mbugalo yakusuulawo bannange Leila Kayondo you have never been the same. Leave drugs alone please. Ati sisigala muwalaji Leila Kayondo nkwasize ekisa. I used to admire you are my crush. Nengezo kutunulira lero enviri zonna zikaddiye. Nengamba Leila Kayondo tewali badde gwe you have disappointed my feelings. Leila Kayondo you have disappointed my feelings. Wali mukazi mulungi nga buli wenkutuna nga njagala nnyo okulaba videos. Nerero ze ku TV wazete wetegese wena weyimbya kyokko enyimba z'omuyayo ozimanyi. Ate era obeyogeza banange nga wena eriso walikoze oba sekunywa misokote emeke jenjaga nga tonnaba kujja ku set. Nengamba si ono Leila Kayondo gwe neegombanga. Watambulanga ne Heleni Lukoma nga mbeegomba nga mulabika bulungi nga you're looking ne tokyalina nango ye. Leila Kayondo mazemu amaani. Wabe wakutuusiza buno obubaka naye. Mweno oyogera nga bano abakazi bano ab'okumizigo bano abaakubwa. Abali enkwacho babeereyo nga banywedde enkwacho banywedde emisokoto gy'enjaayi banywedde walaji nga bali bano abakazi bano ababeera eri mu ghetto bali abaakubwa ennyo. Obadde ng'abo ngamba yihi. Oba watandise layini. Omuggo oba gwe bayita omuggo gwe batunda eyo mu ghetto. Leila Kayondo oba watandise omuggo guveeko. Twagala ate tukulabe ng'olinga bali abayimbi abatunda ebinyeebwa. Nywa at least nywa walaji nywa akadomola ka walaji enjaayi giveeko. Situwagala munange tukulabe nga bali abayimbi oli twamulaba ng'atunda ebinyeebwa eri abeera eri ku gundi ku kazinga nnaku netukwata naye nga tukyalina kyakkola. So Leila Kayondo bannange abamwagala mumudduukirire ng'obudde bukyali. It's very beautiful. Bwemu ku bawala be tubadde tuyina mu music industry abakyasinza obulungi. Niwe nawe n'ogenze kati okyukakyuka enjaayi mbi. Tugivumirira wano kuli yo life. Ndabire ng'enviri zonna zikaddiye. Nengamba yono ya omukazi omulungi. Mbuga wali tuyambye omukyalo oyo awotera nnyo okuwuliriza gwe. Nze nalaba oli omuyimbi twakula tumwegomba ng'alina omukazi we mulungi ng'alina naye kati namusanga atunda ebinyeebwa ne gundi n'emberenge. Nengamba kyova olaba omubi Masembe yabitegeereddewo. Tuwano tubyogera nga muloza ate tubaagaliza. Waliwo omuntu w'otukira nolaba nga ebyokuyimba kubeekyeyo. Oyimba emyaka 27 tofuna hit kite. Tosobola kufuna hit after 27 years bannange. Bimutukkirizenga. Omuntu oyimbidde emyaka 17 toyinayo hit. Bali eniskini we bajja bayimbidde emyezi 3. Bana balala we bajja bafifa maika bayimbidde emyaka 2. Golozo nofuna hit bannange. Waliwo okkiriza. Era kyovola bakezi namusanyukiddeko nnyo. Kezi kati nage agenda atandika okusenya embalaasi amannyo. Yakitegedde nti okusenya embalaasi amannyo kusinga okukola ku NTV simanyi TV bya. Habiro ko musajja tunatambuza akazindalo. Kati munange wakazi wetya. Ono simanyi yakwenzeeko. Oli yakuzinaddi. Ngatafuna kumbo asenye embalaasi amannyo tufuna kiralu. Gwe badishi washa totulaba. Masembe yalabira kunze naga Richie wabayoze ebintu nga atatambulira mu business class nze mama. Kati Leila Kayondo kye kiseera naawe obwake okoleki obombe. Febe tubyogera kuma batugamba go wayimba ki mwete mwagaliza ebintu bya music obiba. Wobo osusse emyaka 15.
nga walayi tokubangayo ku hit kite toloza mbojja kufuna endulunge za alien skin kiba kisuse kiba kigeze n'abantu baba tebakyakufiiringa ne bwoyimba otya baba tebakyakufiiringa baga we aluddewo Bannayuganda namwe mubamanyi mutumanyi otumanyi bwe tweyisa Abannayuganda era tugana we aluddewo yayimba imbadda kyova olaba Tonics akuba hit naye era ne ziba z'amaanyi naye nga yabagamba oyo wadda naye wadda naye nga oluyimba lw'amaanyi nga lumusinza obunene nga buli omu alumanyi nti luyimba lwa Tonics naye nga bagamba oyo wadda talinyanga ku nnyonyi wadde bamuleeta ayimbe naye nga ennyimba ze nnungi balira baziwuliza bazikuba ne bakola ki duka beeranga omubi masembe abo be batandika YouTube ngera tubira ku YouTube olaba omubi masembe yakoze atya Iyo naye olaba yagenda kati ali eri yeyoliza bintu yakkiriza ensi MGI nkutumiddeko ogamba otya MGI ize nkubuulidde mukwano kale abamu tubazaamu amaanyi because twagala muntu nyiigire kwa abayimbi munyiiga nnyo omuyimbi n'omwana omugamba nti biveeko bireke aliza okuvuma gwe aliza okunyiigira ate abayimbi batama omuyimbi nga wamutuuza mu motoka ate ayagala kuba ennyimba ze zokka mpaka lwe mutuuka embalala n'omugamba waayo obadde ekibannange sinkubeko ku mapiyano kati sokoteke mukoni kano sokoteke mneka olusi tetubagamba n'ebiyimba bya olusi biba tebinyuma ni kubako kwatise dakika 3 undike nange nkube ebirala ebyange bwe nkubo iranze mbera n'abayimbi natandika okubeza abazungu bawo okubeza Munnayuganda munenga anyiga teka mukoni kano waliwo kano kesita n'abafulumya tokawulirizangako nako kaseemo inze sikyagalira ddala kutambula nnyo n'abayimbi okujjako nga legend nga olaba Red Banton naye abamu kigambo kimu bibiri waliwo ne kano kenina waliwo kano sinakafulumya n'omugamba bannange sinyumirweko motoka yange leka mama piano banaye n'ogwako emirembe sikugambye bonna owuliti sikugambye bonna era omuyimbi gwe nali ntambuddeko naye natampa buzibu ye Red Banton yabeeraawo ne tuwuliza amapiyano ate tujje temutulaba naye gwegeza otambuze ne bano simanyi natambudde negwe mujja kuwuliriza repeat nga bwe muluwulira bwe luddamu bwakuga bwalaba ng'ozannyeyo omuyimbi omulala oba ozannyeyoko ku muyimbi omulala Omunnayuganda ng'akugamba kano wadde tonnakawuliriza takukkiriza kumalayo luli naye n'omugamba waayigenda okuba ekyeyo bintu biveeko beera nga General Megadi beera nga Sava Kalimu beera nga Roy Kapale beera nga Desire Luzinda beera nga bamenyaawo abamu abasinga abagenda ne bakuba ekyeyo naye ng'ate baakabi tawuliriza alabira ddala nti alina okuba nga alien skin myezi 3 ajje bantu bamukubira engalo bakuba enduulu atajja twasa obutebe kubanga buli muyimbi kyaba asinga okwagala baagala nnyo okulaba ku moment eyo mbu abantu bamenyemenya obutebe beera nga Dengoni beera nga Megadi beera nga Orlando baana baabwe bamenya State Mayanja Grace Sekamate beera nga ono gundi ono yali akola ku radio naye yayimbako ono w'omutwe omunene ono bamuyitani Katongole omutongole beera ng'oyo bonna baatuuka ne bakkiriza nti embeera bweti bweyina okubeera they accepted reality okusinga okusigala ofuuke ng'ono omuyimbi gwe tulaba ennaku zino gwe balabisa buli lunaku buli anoonya content gwalabisa ono yakubanga lugafulo okubeera ng'oyo at least ogenda n'okwera mu America kubanga yekati balabisa mulabise bwe bamuwa $5,000 oli wajja nti gundi twamuyamye bamutuzaamu kamera bw'ayogera ebigambo nga tebikwatagana
nga bo ba YouTube abafunamu nga bo bamanyi ba user ba YouTube ba Uganda basinga ba user bwe bamutunuza mu kamera bamulaba akoye ajja kutema omuntu ejjambe yakulumu ku gundi luli yali akuste Nnyondo akutte simanya akabajja omuyimbi we bamwagalira kati bo babeerawo mukulabisa bulabisa naye ajja kukuba lumu omuntu Ennyondo mujja kumusanga nga zaakyadde nze mbabuulira mugira mwetwaza twazeyo kamera nti mufuna view ekituufu yabakolera view naye lumu mujja musanga zaakyadde akubo gokolotya n'omuntu akutte Nnyondo ng'ate okimanyi yasoose ganywamu yasoose gakuba n'asikalaga tali wange olaba blood soka olindemuko nga tonantuza mu kamera muyaye olaba kansoke nga sike muyaye omanyi kamera eyo naye tetunikamu nti kale nobamuleka nga sika kuba gweyagala views YouTube ekuwa $5 ajja kukuba Nnyondo kutama era olugwe nalabye ye mugezi ye YouTuber mugezi era yagenze yabadde interviewing omusada gamukuba kubadda yayimba dda munyivu mukambu omusada YouTuber yagambye tajja kulagayo face katulene mabali oli awe wali agakutte bwaganyosa aganywerako ne chai kalibano laba mani abantu beganda bantama nze ndaba jazera nze sikyala ba tubeganda byantama suna beni yajja nansibire ebweru gagamukubye okitegeera aliwali mbabuulira nina ka interview simanyi namwe mwakalabye titujja kumenya wano mannya naye abasinga namwe mwakalabye oli ali mu interviewing oli ali mu kasada yagamba Uganda yamutamye tambuza video simanyi wali wasudde wali wasasudde wana bino byenjagala netukola program ng'abantu we bali mu kusasula kannomye ku bantu gamba abaheerazi nti abantu bali mu kusasula wano njagala nembeera wano nga bwe tukulanga bwe bantu bebasasula summer fest ogiraba wano ono asasudde katikati then ono asasudde ddi then ono yasasudde dda okitegedde bino byenjagala bino gamba abaheerazi nti people paying summer fest nina kwekyanga ono yakasasula kati then ono yasasudde era leero 11 July people paying bantu bajja tugende tukube ffe party Mama, thank you so much for the payments. Baheerazi balina okukimanya tetuli mu muzannyo. This is not a joke. Ochitege ne omuyimbi gwali eyo ngulaba embeera egize kusamba akaji mulina emikisa mmwe nti mufuna visa. Mulina emikisa mingi nnyo nti mwe mufuna visa. Ate mulina emikisa mingi nnyo ne muntu utuse yote Bulaya. Ko yerena at least ate nge Bulaya kizibu nnyo kowa. At least oddayo ng'olina mu kasente. Ekyadondo abantu balabanga tokyalina bulungi hiti nga baperegesi bakwesalako. Bano baba batambula naawe ng'olina hiti. Uganda obeera olina hiti. Nga batandika tomanya n'abaperegesi gye bava. Genda okulaba otambula ne baperegesi. Banji balinga 8 bonna bakutambulirako. Ennyimba zitandika okukendera n'otandika osigaza abaperegesi 2. Genda okulaba osigadde bw'omu kati gwabanoonya. Gwalina ogenda mu ghetto kiringe nabo. Tebo genda mu ghetto Kakoola na Walaji na Njai. Kakoola na Walaji na Njai. Notuukaawo batandika okubuuza akapya. Mutandika okukoowa. Mutandika okubeera depressed. Omuntu gwe baayitanga mu kibaala. Ne bakuwa ne bakutegekedde emmeeza nga tebakyagikutegekera. Wagenda nga mu kirabu mu gavana oyingira bwereere kati saawa zomala kwewozaako mpitira gundi. Nsoko mpitira gundi olungo otandika okufuuka depressed. Kasita otandika okuyingira gavana nga tebakyakuliko mpitire buyinza. Ogenda otuuka kulataleza bakwanirizanga
nga tebakukebera kati batandise okukebera wanika mnange tema yaye mbadde wano nga womanya nekobola ate Uganda tegaba second chance. Uganda tetera nnyo gaba second chance. That's sirabanga nti oli gundi yali agenze ate namana akoma sikirabangako. Kati ebyo benna ezo ze bayita red flags oba signs ezikulaga nti sawa ya kubwaka. Ezikulaga nti sawa ya kubwaka. Nesi kugambye nti gwayimba biveeko. Ate gaba second chance gwe bagambye konti Abannayuganda bakkiriza baba musiba ko busibi. Gwe ababulabyeko ne bbugumu nga gundi lyalina alien. Msajja temumupika nnyo kubanga ye tebannamugwe walabyeko gwe gendayo. Gwe ataddewo erinnya lyo gendayo boyina gwe wagulidde tiketi nga alien w'omulaba. Uganda ogimanyi naawe. Ojja nakutya nnyo. Ng'ozayo lwaki bamutadde ku KCC grounds. Golozayo lwaki bamutadde ku KCC grounds si ku gundi ku simanyi Lugogo simanyi cricket oval simanyi biki. Eriensi fe tugimanyi in and out wa mwetukulidde tugimanyi naddala n'ekibuga city. Noli agambye Richie dengoni ovundi ku digi. Simanyi gye bagenda abo bapato simanyi naye nga baali bakabi. Simanyi gye bali bapato ne abamu kati bo baba badda mu bintu birala. Ne simanyi gye bagenda wangone. I don't know. Nenga chemanyi bali bavuka bakabi nga bagezi. Because by that time they used to produce songs, so they were very smart, clever. Ochitegeti. Hey, dengonizi nga twakubolimba ndi kudigi kankuvuge kudigi nga bebaliko awo. Ne I don't know kati abo chemanyi bali bagezi nyabo bayite basakukiriza eyo mbeera. Embeera yabaleera kati leera abigenda nabitunulamu nalaba yali muyimbi yali alina boyfriend akyasinza okuba ne ssente mu Kampala. Atalaba boyfriend walabye we yabadde akolera ka video ekiyumba kyonna agabati bati gonna gakaddiye nagambe bannange this is not the Leila Kayonda ino. Omanyi ne video zino wozikolera ziraga wawoli ebikate ni biri woli ogujigwa bibati gonna gukaddiye ne langi avaako ne ngamba kati faba analyzing a video nentunulire enviri za Leila zikaddiye. Mama kati faba analyzing a video nendio kanzijukira wile Mukabya Junior ngamba kubanga okuva ku the richest dude the richest man in Kampala ate nodda ate sigambye nti Mukabya Junior talina sente naye kirasi ebezi yesaze nenzijukira Mukabya Junior nga amutwala wali eri banywe chai w'amata n'akatogo omuntu yaliranga ku Serena oli abakwata akafana temwabitegere ekikulu mwe mulwawo nnyo okubaza ebintu bino nga kirasi nenga kwa Junior bwe yamutwala bwati bali akatogo ne chai w'amata nengamba chukira yembuga yamutwala ngeri kati ato replacement nayo tebali nyango katusabe site limit kulu mwe mwali Dr. Proper ne gundi ne chali wange ali gundi ya Ronnie Banton ni Ronnie Banton nibo babuka dda Ronnie Banton kuva dda agenda mu America nakuba ekyeyo naddayo Ronnie Banton site limit kulu Dr. Proper yesimanyi gye yadda ibali bagenzo okulya akatogo k'ebyenda kati yagenzo okola ino video ndoza kina chaki gikasemeza
Choka kumbe oluyimba lumunyumira. Kumbe oluyimba lumunyumira naye nga nengamba banna bakadama baavumye oli gwe bamaliddeko ennaku. Kadama ujjo banoonya gwe bavuma tebamulaba. Bagambye kalyoke tukuvumire Leila Kahama. Baavumye Leila Kahama n'agamba bakugambye Ronnie Banton wali ku Monster Studio and doing great work. Ronnie Banton kuva dda mugezi twatulanga naye awo ku David ingira yali mu olunyonyi bali balina akamotoka awo kali ka jipu era babeera omwo okitegeti nga babeera omwo ne Dr. Proper naye bali bayaaya abo kuva dda nga bagezigezi nga balimu akanyonyi Nyo gino okuwulira nti taliimu. But she's married to a rich guy. Simanyi. Naye mbeera mama gye twamulabiddemu ng'eriiso limyuse liringa nnyanya. Ennyanya eyengedde obulungi. Ne ngamba waayi Leila Kahama abadde ki? Leila Kahama mukazi mulungi. Just abulamu bubuzi kati kwetereeza aleme kugira kuddamu eno line yaani. Yoli omukyala yali avuddeko yali abeera wano Amsterdam. Oli Kyandiru. Abayimbi benjagala ennyo balwaki bwe batu be babeera. Amaine Kyandiru naye yali muyimbi wange. Era abeera wano. Mwera we yasinga onywera akawunga naye yakavaako kati thank God. She's now sober. Leila Kahama yabayina okugiramu uko. Alaika bambi achali heartbroken. She's not gay. She hasn't moved on. She hasn't moved on. Bamu isabubi. Katomanye ebintu bi affectinga. Mbuga yali yamusuubiza embaga. Ate embaga yajuwa mukazi mulala. Kampala yonna n'awuguma omukazi n'agamba yabuze. Kati ebi nabyo bi affectinga abakyalo oluusi. Bamugamba tufaayo bali nga bonna mugamba embaga mawuno Kampala ye n'awugume. Kati embaga bagiwa Vivian. Embaga Vivian yalinga ya Megan Markle. Omanyi Vivian embaga gye bamuwa? Vivian ekiteeteeyi baakijja oba Italy. Ekirala baakijja France. Mbuga amasuuti ge yambala yagajja Italy na France. Kati ngabina Wuliriza baitumiyaga okubeera. Ekirabo bamuwa Ferrari wabula bannange temwamuyisa bulungi nnyo Kahama. Gwamanyi omukazi nga tebamuwadde simanyi Halia. Jukira bakazi be Uganda bamanyira kuba bimotoka bwe bamuwadde Halia oba Kimpenkoni. Vivian bamuwa Ferrari bweti ne bagireeta ne bamuwa Ferrari. Kati ne alabira ddala byali Kahama okuva kwolwo obulamu tebwasigala kye kimu. Ate kati mukwano gwe babeeranga naye buyo naye bamuwasizza. Kati ebintu ebyo bimalamu amaanyi. Eri Lukoma gwe yabeeranga naye bamuwasizza bamuwadde Range Rover. N'ekibiina tewali. Omanyi ebintu ebyo nabyo be affecting abantu. Nokulaba Eri Lukoma gwe obadde kyaliiwo ate bamuwadde ki? Bamuwadde Range Rover. Munno oli gwe bawasa bamuwadde ki? Ferrari. Embaga mawuuno. Kunyiganyize kati ndoze bintu ntubwe bityo. Music yawe mulungi ne mama banaganda bakakasa. Kizibu. Oyimba ne bagamba bayimba bulungi nenga music tebagula. Abanagala baagalira ddabali olaawe bwe mugamba mutebamanyi kuyimba abanagala be baagala. Ate beezira kugamba nti oli tamanyi kuyimba. Ati we mutwe mwayogeranga kana kambata. Tikana kambata tamanyi kuyimba, simanyi mbu dansa. Naga ne baga katumwagalire ddala mukakase.
Kati we mugamba mbu ali ensiki ntamanyi kuyimba nga anagala akatutu omwagalire ddala. Kati yeso bije mukula abamanyi okuyimba naffe era tubalaba ne kasitoya nti oli tamanyi kuyimba aga oyo nyini gwe tulina okulagala afe ngojo otunulire nga bayogera nkana kambata ne kana kambata kuba bisaawe Onyambuza gwendi ate namubi simumanyi sibamanyi sibamanyi ne Juliana namulako omulundi gumu oba ebiri sibamanyi abo munnange yendo nanwako emirundi ebiri mu governor awo oba ne ku firebase da firebase da nnyo so simumanyi Shiba naina akamulako emirundi ebiri nga kyali upcoming ne kati nga akikubye Shiba kyemumanyiko naye tayogera wabeera mu kifo abeera atuddawo mu katebe kamu nga asitise Shiba she doesn't talk too much so naye simumanyi gundi yani omulala Vinka naye namulabako n'ennyumyako naye era naye abeera mu katebe ke nga yeetuulidde naye tayogera nnyo abeerawo nga yeetuulidde so namubuuzaako kaawo kibina twagifuna esuuti jukira buli mukazi abasinga kale abasinga baagala nnyo embaga mawuuno kati walawo okufuna embaga abatandika onyiiganyiiga ate minanga abalala ate bobalirake oli bayinza omuwasa emirundi 3 oba abakazi abalala abanaaza biki ti gundi yali amuwasizaako n'amuleka n'oli n'amala n'amuwasa nga oli gwe beesibyeko nga buli omu gwawasa ati n'osanga omulala nga ye munange wadde embaga ezi era bannange big up to all abakazi mwenna be baali bawasizaako nga you are married wedding nga bali bapropose abamu babinoonya tebabiraba nze nyina bendaba neŋŋamba uno omukazi n'akikola atya gundi yamuwasa ne beekyawagana n'omulala n'amuwasa n'omulala n'amukuba embaga neŋŋamba nze ne binnyumira neŋŋamba naye abakazi baagala obufumbo era abamu wera ujja weetegereza abakazi abakambwe because they are never been asked to give tebabasabangako bufumbo tebabasabangako ku bufumbo kati kiba kibaluma tibirabani kisinga okubaluma abakyala abamu bufumbo nze nkugambye waliwo bendaba neŋŋamba yiyi gundi yamuwasa n'oli n'amuwasa ng'olaba eddala binyuma nga yayina emikisa kati deni bana abanyiivunyiivu bana abanyiganyiga ne bava mu mbeera ate alaba banne bonna nga babawasizza baweddewo alala kanne bakawasizza kali wali eri omanyika Irene Lukoma nga bwe kalumya kabwe kati katono antijjukira katono we kati bampadde Range Rover bakawa Range Rover nikaluka kabuka kati bannaku baba banyiiga abadde batambula nako ne balayi ne kale Lukoma nakavude ku lujja nga kavudeko kali wali kabuka era kyovula kavumye bali abawala bannange kabalisiza amazi kabagambye you are not yet queens mukyali ba princess ne kavuma oli ogira ebinnyo nengamba jaje luno ntalo zenjagalira ddala ngazagala violence tekagala muzannyo omuwala omu yakamanyidde nikamwa mukyatambulira mu bimotoka bikigaati tekagala kumanya kako boyfriend wako yakawa Range Rover bano bajja bakasinikira kamanyo kagambye nzijako ebinnyo byebyo kaka mukyatambulira mu kigaati musula mwenna mukyasharinga n'empale mwaba kyasharinga n'empale mudde mutandika okumanyira Irene Lukoma Lukoma manje envudde nze nanyako ne Bobby Wine movie njukira akazanyako ne Bobby Wine movie
kachala kakabinya nnyo mu entertainment industry neke kalakasa ne kabagamba muzanya mwe n'okuzanya mwe mukimanyi nti nze mvuga Range Rover mwe mutambulira mu kigati nemere mu sharing esowani negamba kanaka kazinga kakambuwadde nikalo kabuka olinye yamaje pati olinye yamaje pati tekasaga kabagamye no mwalinye yamaje mulaika muzanya kakubira ddala ku mutwe atawala bazzeemu kalumba bakati olutebwe balulyambe kagamye nyana kuba noonya mwe mbasabule jokera kalimo olukungufu kajja kuba omuntu omugeri uliro ono teyabirabye mugerwa Daudi tewabirabye bino kabavumo ba last week oba week nga bili buza abaana babaddeko kabagamye mu buwala mwete muddanga mo kumanyira n'okuyisa erinnya lya Helen Lukoma muki mukamwaka mmwe nze mvuga Range Rover mwe mutambulira mu kigati ate mulindeko kigati we nafa mudde ku boda mbayite kumba samuliza amazzi kade kavuma kali edi banna jukira kaludde mu bintu bya showbiz kalabye emirembe mingi kaliko mu obsessions kazi kalaba abavaayo abagwa abakola ki tekagala muzanyo agambe please help Red Banton put his music on Apple Music njabiteekako inaddayo Red Banton kyali wange bwoya wa munda music wetu jamusaako kabagambi olinye amaje pati olinye amaje pati nikagambi olimba I'm a queen almost 1 month back yabitekete nabirabira ndi nagundi eri Canada nabiraba amandi Canada inti naye Michael Kasaija yabulira Michael Kasaija bangamba mbu ali yukawo ne bangamba ne Ronnie oba yali manager wa Divya Jasmine bali bakabya abavubuka ninga bomanye emirembe gyakyuka kati abaloba bataloba bali bakabi balabika balina ebintu ebirabye bakola behind nenga tetumanyi Michael Kasaija Ronnie Mulindwa bali bamaani nyabo era abamu kubemanyi abakyali abakabiye Benoni twakulabunga butubegomba abavuka bali bakulu kuffe nga tubegomba gamba gundi oyo bakuyita kawo Kampala Road bambadde obusati bubakutte bava kusitula ebyuma bino bino bibocheze katwe nenga eno bayochezayo oguseminti neno oguseminti nenga banyira balabika bulungi okitegeera so bayitangawo Kampala Road ne bagamba Michael Kasaija simanyi obsessions simanyi ne bakula goli Ronnie simanyi bayinayo omuzannyo ku National Theatre bagwita Cleopatra ne bagamba bayina omuzannyo bagwita Cleopatra ebintu bya class ebintu byalinga bya class ebintu bya emizannyo gyabe giri mu luzungu kati nga gwayagala bino ebyabakatulu wa moina kukireri ku Bat Valley iwabere ebakalango bakakuba baogana kulomukaga luno tosubwa katolwama Mariam Ndagire bakalango baogana kati dene ebyabano nga bebibera easy on Saturday there is a play so Cleopatra nga tubegomba ngabo bakabi nenga obawulira obulango babano babbe mu kibi bwa bwakuugana ne oyinga n'obutamanya date oyino kuuliza kange emirundi n'esatu bawugana bugaye betiri kwecho muhandi alafi wanyala ngabo why ati ngetra omuzanyo gwa Cleopatra ekitegeti simanye mbaga yokumbata simanye chibiti embata simanye linyide goyo enzanye soka egena kwa sawa gonde kubasa levete deno luzanyo lokobiri le kaibanda tajja gwe kati abo oyo goyo geddeko Michael Kasaija nange simanyi je yadda bali bakabi abo nga bo bakabi ebintu bya mpola balojja mugisha ngera ewero jamugisha namulaba ko yasulanga we muyengawo kugundi
ku Wines Garage era twali tugenza oba twali tugula ki n'afuluma bw'ati nga yenanyirira ati ne batugamba yasulawo waggulu awo nye twali baana bato of course nga muba mulina abantu ababa inspiring so embeera bwete bwe yali kapale kawuki ogamba otya ate olwo bakapale kawuki baali tebaliiwo by that time baali bakyali obandoze mu byalo nga batunda walaji kubanga kapale kawuki yatambuliranga kuki ku drive bana batambulira ku birole emabega nga kuliko emizindaalo lero tujja kubeera wane jjajjansi nansi tuntuntuntuntuntu walaji ogula kamu bakuwa bubiri owangulirako ne t-shirt tuntuntuntuntu kati kapale ngaali eyo nga ne mu kibuga tebasala era kapale nayo kuwaguza okuyingira mu kibuga nti kati twetaaga abazinyi basatu mujje muzine deni mwangule t-shirt n'omupiira ebiba tolabona agambye I've been to his flat upstairs mbimanyi nze njogera ku byemmanyi so Roger Mugisha we yasulanga waggulu awo ng'anyirira nga just okumulako obulabi era twaddangayo oko just tumulabengako obulabi nga abeeraawo ng'abeeraawo ne bagamba Roger Mugisha we yakola ku Capital FM era ekiro we muteekako programu ye bali abasajja baali boogera nga oba tonatuukako bulaya abasajja balina amaloboozi oba amaloboozi basukanga ne basibako ekintu wano this is Capital FM 91.3 Capital FM this is Lover's Time just gonna read this letter she's a cow nga baliko amaloboozi nga malungi olina oteekako Capital FM ekiro programu baali bagiyita Love simanyi biki nalo katandika okusomawo ebbaluwa oba abamu ne bakuba ku masimu obuwala obwakabi busire Queen obwaliwo ebiseera ebyo nga bukuba amasimu nga nabo bulina amaloboozi hi Roger nga ffe tuli okwo tuwuliza jjukira ffe twali eri mu ghetto tuteze buleediyo hi Roger, I'm calling from Gorobi. I just broke up with my boyfriend. We had a fight. We were in Dubai. Nga Dubai now tetumanyi gamba badnange tetuliko. We met at the airport. No many was looking away because I was agechi yaye. Nago kwewana. When we reached at the airport, then before we checked in, Kasoka kulanda gane kanyimya byonna ebirungi. We are in a restaurant. He asked for beef steak. I wanted to eat sushi. Ekakamukabire ebizunga bwawuliza. Hey, I'm listening. Simanyi oba bikyaliyo bine Uganda kati ng'oliba bamunyumiza ebizibu ku ssimu wakwata wano ku kiroboozi ky'endowooza birowoozi binenenene naye nga bisawuninga bulungi. I'm listening. Don't worry. We're going to sort this out. Kiri out. Let's first take a break. Then we shall be back. 91.3 Capital FM. Mugabe nange kankere ku Capital naye ku musajja ayogera bwati. Kankere ku Capital. Kali waliwo omulawali bamuyita Fat Boy. Fat Boy gwe nali nsinga okwagala nga yanjogerera bulungi yakolanga ku ssanyu. Nga yolinza okuloza Fat Boy yali abaddeko mu America. Naye nagenda okunoonyereza ku Fat Boy ne bangamba America amuyingidde bukulu. Kyali kiyaye nga kyakulirawo n'endoza kyali kiraba nnyo firimu za Eddie Murphy. Kifati Boy. Nabuuza embuzo ono gaye yasomera mu America ngamba wa yasomera nawe wali eri nawe Masaka. Buuza abayaye bagamba nawe mulimba namuno omuyaye n'okuba yasomera mu America. Naye ngamba alaba nnyo firimu za Eddie Murphy. Alaba firimu za Eddie nga ayogera oluzungu wali eri kati nga bali okwogeramu ku kigambo ky'Oluganda abaakuyambye. Kigambo ky'Oluganda eba boda oba n'omuntu gwe yasanze atunda kasooli ku kkubo. You met the lady who's selling kasooli. Mubijjukira. Kojja Max wama tobijjukira. Oli agambye gye biri ku Kuruzi FM.
je bili ku Cruise FM mbisimanyi Bagaman, you can send in your letters. Your letters, send in your letter. Weleze baluwa zo ne bakusomera o PO box. Baluwa bajja kuba bazisoma. Even Mackenzie. Ne bagenda okulaga abadde akola program eyo y'omukwano. Omusanze ku airport nga afunyeemu ku katua nga bagenda simanye Dubai. Baba ne bupiro wano. Ogamba ne one banga lyakoledde ku radio. Ngayamba de kapiro wano. Ate no banake. Naye mama tetujja kugenda yo nnyo. Angela Kaulene yakola ku TV. Mbu Angela Kaulene yali eyita Angie. Really? The Love Line show. Ate Love Line yaliwa. Love Line ate yaliwa. Mbejjukira nnyo twabeeranga ku kaledio kamu mudomo ne mudomo awo kati ate nga bodda ku zino radio ez'Oluganda kwalinga abakazi akuliko nva nnungi oyo ne Bina Baby yakyaliyo mpana yo akazi nga balina amaloboozi amalungi oli kukyapasa nga nabo baakola amaloboozi nga bo ate version yaabwe ya Luganda nenga boogeranga abasikina oli kuchapasa kinana munana katonyese satu wana koli wekumire kule omukazi alizo okukumira ku radio ekiro nosula olaba radio ng'owuliza radio sorry nga boogeranga abasikina nabo bakole eyo ekiro program zaali za kiro naye nga boogirira ddala nga omanyi omukyala nga yogeranga asikina nga oli panange tokyako tokwata kalimi yako sokwata kalimi yako panange wekumire kuno banange oba nabo bakyali ebintu bino bikyali oba byaggwayo wekumira okyali kinana radio ya kabaka kinana munana kitsenyese munana kyapasa emanso kati simanyi oba ebyo nabyo bikyaliyo but it used to be fun. Tuna agambye ate Peter Sematimba. Peter Sematimba namuwuliriza nko. I used to like his motivation stories. Every morning at 8 o'clock. Super FM. Nakyusanga akalimi manyawa benyino owuliriza. So Sematimba nayagalanga nnyo motivational stories zaali nga za dakika 15 nga zaamu amaanyi. Era nga abeerawo nga anyumya stories ze nga akyali mu Amerika. Simanyi nali mu Amerika nga nkirininga madinisa bichi byanyumyanga ebyo for 15 minutes. So I used to like Peter Sematimba's stories, motivational stories. He's a motivational speaker. Era bebamuntu aba motivating. DJ Roni ate samuwuliriza nnyo. Nali ndoza nvuddeyo. Nina muwulira bamuŋŋamba. Mukiraavulaavu gyebiri. Wamma Kinyozi kwe kwagala okukola program gye bayita Kiraavulaavu. Kigozi Moses ogamba otya Kigozi? Nina Flesh Wamala ku CBS. Yes, it used to be so nice, lovely. And the late Alex Ndawula yali wakabyo nali mwagala nnyo. Nga tukubira Dance Force. I think it was Dance Force, yeah. So the late Alex was very, very good. Yakolanga bulungi nnyo nga jata midday alina vibe. Bo muzika wera lutwamuyigira ko music nnyo. Kuba muziki yawo nagikunnyonnyola. He was really good. Alex Ndawula. Nga kwagaza nnyo ddala ku Saturday nga tewagenze out. You just tune in the radio. Alex Ndawula abeerako n'alyoka ateekawo vibe. He was so good. Alex Ndawula. Straka Baby yali mukwano gwange nnyo. Yampako n'omulimu ku boutique ye. So Straka Baby, yeah, she was my first celebrity friend. We met at Kampala Road. Era abantu bali bamanyi twekola n'okwekola naye nga nali mwana muto.
So Straka baby ye yakolanga. Nenvimba nayi nga Straka baby anvimbisa. Vya ngamba Richie jango tulewa nkamotuka kanya ena kamotuka ka Pajero short. Nentulao na antwala mugundi mu club silk. Nganze peregesi we. Nenga njagala nnyo Straka baby. Namunoonya yambula. Simulaba ku social media simulaba buli wamu. I looked for Straka baby. So Straka baby yali chali wangi. Ngira manyi n'okubeera waawo ku WBS ng'ali eyo munda akola. N'amaliza ne tugenda mu club silk. Nganze gwatuma leta kino. Nakola ne kabotika awo ku Zainabu Aziz. Nakolawo bennaku zaalinga 3 ng'anoonya mukozi. I did have 4 years, maybe, but I think it was a Pajero short. She was my good friend, good one. Simanyi gye yadda. Yali wakabye nnyo Straka buli twatambulanga naye abantu bamubuuza Straka yali w'amaanyi nnyo. Kuba ye yali akola late night show nenga abantu balina ogirinda. Nga Straka bamulindiriranga bona alindirira ebiceppere. Ayagambe she's in London. Really? Ronnie Gaitano, is she in London? Gambi mbwali London. Ronnie olimba. Sinali badde namulaba dda. London. Straka had a boutique in March, India. I think that's later. The first boutique was on Zainabu Aziz. So she was really good. Straka era basinga bonna bayigira ku ye. Ebyo bonna boolaba bano ng'abamu we bakopye Zaala Toto bonna boogera nga Zaala Toto abakola ku TV. Era gwe gye weegendeze kyobola program byabwe byantama. Bonna boogera nga Zaala Toto. Kati n'abamu baakoppa Straka bwe batu tebakyusaamu. Kulaba oli olugamba kati Alan de Cantangalas. Yali abira kamu Alan. Yena mulabako. Yali abiri wansi kumpi ne wajjajja wange. Yali tugamba oyo akola nno ku Capital. Alan de Cantangalas. Namwavu muzibu. Yasulawo mu muzigo kamu kyawo. Tuli budogo bwe buti. Omanyi bajjangeyo ne batimba ebipande bya Capital. Jukira Capital yali awo kumpi. Eri awo kamu ky'olumus. Katinga Alan jasula. Wagambe Sizamani atule. Sizamani yafuuka buloga. Era Sizamani tuli mu competition ye. Sizamani yafuuka buloga. Era yali agenze wa Isima amuyigirize naye tekyasoboka. Sizamani ojja kujja nkuyigirize otandika okukola live. Sizamani omanyi abeerayo mu Kamuli. Sizamani olina okujja ne nkuyigiriza otandika okukola live. Alex mukulu simumanyi nnyo. Naye nze namwagala nnyo ng'agobe bali abaana abawunya. Omanyi njagala nnyo ebyonoonese kati nze ekyo kyansanyusa nnyo. Alex yabagamba Alex mukulu ate namwagala tayagala nonsense. Abaana bajja bawunya enkwawa mumwekoza mwagala nnyo sympathy n'abagoba yabagamba nedda ssebo. Nenga namuwuliranga. Ng'era bagamba alina olugezigezi. Namuwuliranga naye nga simumanyi. Era bagamba omuntu akyasinze olugezigezi mu Kampala ye Alex mukulu ne kuddako Steve Jean yani omulala simanyi Silva Kyagulanye mbwe bakyasinze engezigezi mbube panka. Alex mukulu oyo Silva Kyagulanye Steve Jean yani omulala gwe bangamba. Bayina abo mbwe engezigezi anti bojjukira bye basooka okulinnya ennyonyi mu bavubuka. Kati jukira ebiseera abantu bali tebalinya nnyonyi kati bwe bajja nga balabanga bali special nnyo okusinga ku balala. Olugezigezi ne tusigala yeeyo. Ne mu motoka zaabwe nga bateekamu gundi obuveera. Tomala gayingira mu motoka. Bateekewawo bw'omanyi abasinga okubeera nga beepanka nnyo mu Kampala. Baba ngamba
nesiba sibera nkoko nabone bangamba bayinengezi mwiza nomubuze ekintu natuka natunuleri olizo okujja naberanga alinga kumanyi nga alinga atakulabye kwegama newo bova bulaya alinzo kutunulira nga mubali neza lawo era yo Kampala abogera konti oyagambye Colin zoba yalaga wa Colin namulawako she loved yagambye abe mchibi naye namulawako tayogera nabera abe mchibi kyogana ye panka nnyo badde simanyi naye nange namulabako nga naye tayogera Drake sikke je bali abantu abali very proud John Sega wa iserulunjo ne John Sega wandaba yayogera yabera nnyo n'abayayi namulabanga ne Radio and Wisdom kati mulaba nnyo ne ba Madrat I think yayogera Jeff Chiwa era Jeff Chiwa tomalanga mutambala kino nange nkuwoninga Jeff Chiwa tayogera olinzo okujja n'oyogera ng'atunudde eri kyokka ng'olina by'omubuuza nga takulaba Jeff Chiwa ye si wa muzannyo ddala baba takutegedde ogambye mukwano gwange Uncle Jeff oyinza okujja oba noyagala omubuuzaako nga tali mu mudu nange era ebiseera ebisinga omuntu aba alina okwebeeramu Zambaali Gaitano kagwa naawe atamiira namusanga mu blanketi wenze atamidde agwenu nengamba bannange Gaitano ate abadde ki Gaitano nedda Gaitano wamusanze nga yanywedde mu kawala gy'abeera azungazunga awo Gaitano abadde kyali awo ngamba dala is this the Gaitano gwe twalaba Zambaali abo sibamanya abo bapya nenga mumanyi nti bangamba akola ku gundi Bazambaali nayo bapya mu game naawe abo Bazambaali nayo bapya mu game baana bato tuba tunyumya kubali abakadde Nikati bano Bazambaali abo baana bato naawe Chitegete Chigozi kutumiddeko si Sematimba naye si wa muzannyo Enyumba ya Sematimba aina ne socks ze yagula okuva mu America so we mutuuke uwe mujjamu engatto ate era still n'abawa ne socks ze mulina okutambuza mu nnyumba ye okitegedde ye eri wa Sematimba enyumba yasimanyi yagituuma penthouse bwe mutuuke uwe newo bojjemu engatto takiriza kutambula na socks zo mu nnyumba ye oyinza okulekamu germs oba bacteria ayina bisocks ebirala byagula bibeerawo ku mulyango mu kibox kinene ajjamu era naddamu n'abambaza kati mubeera nga abayingidde theatre nga muzze ku mukyali nange banyumiza sibeerangayo ne bangamba mbwotuuke ewuwe ne bw'ojjamu engate nga tomuzireko eri then mutambula ne mulinnya ku madaala waliwo awala waliwo gubox ogulimu socks zejja mu America simanyi indoor shoes mwambali kati nga mulinga abagenda ku mwezi ate atani agikwatamu bannange mulekera okukwata mu video nga nnyumye kisembayo kati abangamba mbu bapita Sematimba mbu akimanya nti abagenyi bajja kwolwo nga toilet azisiba tayagala byakuteeka butafaali bwammwe ku toilet seat ze nga toilet azisiba mulina kozesa yawabweru tayagala byakujjayo ttako lyo liteeke ku toilet seat mutoilet ye agipamako ye na mukazi we tayagala yalomba omugenyi yazze
Mwoge Israeli eyigidde mu toilet yeyambudde atadde ku lyakabina otekemu ezzike asibawo ati mwina kupama bweru tayagala muzannyo banyumiza bunyumiza nze era ne baŋŋamba waliwo n'omulala lwakuba kyali lwange baŋŋamba naye ewuwe tebapama ye apama mutoyi yekka mbu yenyinyala mbu bali benyinyala era bwe tebakkiriza ddala muntu era naye we mujja nga toilet agisiba ezino ez'omunda azisiba nga n'amazzi agenda eri ng'agajjako bw'ati baŋŋamba bino ebyo baŋŋamba byandiba ebituufu bamanya nti abagenyi mujja nga n'amazzi agenda eri ng'akola ki ng'agasiba gano agayingira mu nnyumba kati mwina kukozesa eri tayagalira ddala kuteeka katafaali katali kake ku toilet seat Mero muyaya yingira mutoyi omuya yingira mutoyi oba yali ayambuse ku kima biki eyo mu kisenge ayina okutya omuya yingire mutoyi omuya yete amanya kiki omuya yete amanya mbu mu amazzi bagasibye omuya n'asala ezzike omuya oli akkirira abuze oli ali wankyayingidde mutoyi nti wowe nti ali eri apama nti bannange enfudde olwo bategeerera nti amazzi agasiba busibi n'agamba banaye bakyayingidde mutoyi eŋŋamba kuduka eri paka n'asubulula amazzi kubanga ezzike lyali terijja kgenda naye omuya yakuba enduulu ng'omuya yawese okusala ezzike so gye bali abo era bwe tebagaba lifuti lifuti akugamba haha munange gyogenda si gye ŋŋenda ononsonyiwa kumbe tayagala otule mabega olinza okufuuyira mu mmotoka waba akuyambye nnyo akugamba ajjamu engatto ayinamu obuveeraveera naakuwa n'otuula naye olinza ofuuyira mu mmotoka ye kati basajja bayonjo nnyo ate balina engezigezi so awo nabona bali site awo nabona bali Kampala kojja Max ze nkubuulidde waliwo omulala mbadde njaba nyumiza akaboozi naye bauli yagoba girlfriend we ba girlfriend we yasala ezzike n'akola atya naye lwakuba kyali wange nange emboozi yali amunda baginyumiza bunyumiza kyali wange naye yagoba girlfriend nga girlfriend yasala ezzike kati doze ezzike lyamuyisa bubi nnyo girlfriend yajja bana bali embizi ndoza yajja amaze okulya olusanya lw'embizi anywedde Guinness jukira obo omaze okunywa Guinness nga atolidde n'embizi ezzike likyusa kkala kati ezzike eryo amazzi gaali gagenze nga ogamanya ag'ekyaddondo gakuyisa mu kidomola kati ezzike terigenda bulungi lisigala lyawo galisegeja ate omuwala ayiwamu ekidomola kyonna kiggwamu ezzike liganya ogenda ezzike kyokka mu kifo ky'ogamba oli nti waayi ekidomola kyonna kiweddemu naye ezzike zikoze eki ezzike liganya ogenda ayiwamu bw'ati ayiwamu ekibaketi ayiwamu ekidomola ezzike lisigala lizina liti nga bw'olimanya ezzike liyina effujjo nga liganya ogenda kati mu kifo ky'okujaabuulira boyfriend we nti waayi ezzike liganya ogenda nkole ntya olinawo ku mazzi amalala ebweru teyamugamba olagenda mutoyi after some time asanga ezzike liri kulizina litirikaddi nga bw'olimanyi ery'ekyaddondo ezzike kati nga lyaleberedde lyetadde naye nga lyetadde lirimu ebijanjaalo lirimu obugumbagumba liri awo terifaananika ate nakiganda tebagoba mugobe mbwe kyamwisa bubi nnyo gayi omanye ezzike nga lyawulire kati lyaliruddemu naye nga likyazinaazinawo bweki okakana bambi nakiganda emboozi naligibanyumiza naye ajja kunyiga ajja kuŋŋamba lekyo alina nnyo olugambo
bajja kuŋŋamba Richie olina nnyo olugambo. Okay. Ncha tugenda kulaba Mission Impossible. Ncha ngenda mu cinema. Omanyi filimu ya Tom Cruise esembayo. Mission Impossible, the final chapter. Ya ncha. Abagala Tom Cruise. The movie comes out today. Yeah, it came out today, I think. So ncha je tugenda okulaba. So mwabagala Tom Cruise filimu esembayo wali jirabidde ddala mu cinema. Abagala Mission Impossible. Okuvira ddala we yatandikira part 1 part 2 bichi byonna namba zenga muzigoberera. So esembayo egenda kubeera no nyine ate Tom Cruise stunts ezisinga yazikoze. So gwa ayagala action films oba ayagala abadde agoberera Mission Impossible esembayo yeno eyafulumye mu cinema. So nange nchangenda mu cinema olweggulo nkwate biberenge nabe filimu eyo nenge ndagirabira mu 4D. Simanyi oba 4D n'ebintiisa nnyo oba njirabire mu nnomo. Abali balabiddeko mu 4D mumbuulire kuba sirabira nko mu 4D mode. 4D mode etiisa oba eri okay? Nayingirako mu 3D saabitegeera. Netflix ziba zijja kujja leeti. Bajja gireeta like after maybe 6 months oba 4. Filimu zisookera mu cinema. Nesooka nekola sente za cinema then balyoka bagizawa. God. A story nyaji banyumize encha nino kola. Encha I will tell you the story. So era kati sawa zino nino kubasibula because I have to work very early in the morning. Nkitegete. The last episode of